ebya Buganda omukolo ne gutaba naye okikola otya nga buyimbi bwagamba okubanga tova ku maapu obudde kama Katonda yamanyi nebaza Katonda kubanga babanga akyankumiddewo nga ndi wansonga kyokiba kisijaga nti magezi mangi kuba kyemanya eri abagezi abansinga sijaga nti nze nsinga okuyimba omukolo gwe gujja nno gusembedde by the way nayira gusembedde ddala bannange sala sembedde lwakuba zinabagamba nga okujja bunaddamba nze ndi muntu abane program obulamu bwange obulamu bwange butambuliza program mala nti at this stage nja kukola kino wano ngenda kuba nkola kino namala kino nkole kino Katonda bana abansobozesa byonna nja bimalayo bana batansobozesa ebimu binasigalayo mukolo ki gw'oteekateeka otandikirako kuba emikolo gya njawulo mingi zina yanjula dda 228 ebo wali okyayonko era yasooka okwambala biri ebyambalo ebyayogerwako mu Bayibuli biri munana wali wali ochali mchalo sawa kati imbaga eh imbaga tanikira ku mbaga mu mwaka ki oba mwezi ki nja kuba tanikira kati nayo inza gwayimbira abantu bwe batanye banywa ku mbaga nayo no tulula ne bakuyimbira dda eh kati ana nina bayimbi bavuga banyimbira bulungi ngandi fani wabo eh banji banji banyize kibijigirwa abayimba sala kuvawo kibijigiri oyo gola ba Ato mulala abanji bayimbi banji abayibanji kagatanzo kolo lukalala abana kuyimbirako ku mukorogo abayimbi bayimbi nabanji nyo baliranja kunyimbira nyo kolo kana ibanyimbi kokolo siri muyimbi kana ibanyimbira yo wedi kola ku list ya abayimbi abo boyagala bakubererewo ku mukoro bayimbi ati katibuna tuka so bagamba in advance okusinzira betula bagwayengedde dda okay kakati omutabani yataddeyo ekivulu Ulijja linda gwe wali wa mugamba soka kulinde ajaru na gwe tuogera ko. Era sababu muwagire kubanga chemanyi kibadde longo vadi. Ngabe ya chikola dagwana. Nyimba zilina bunchi mwachi lina kakati lwachi nedda. Aba wagizi we bali nyimbe zinyuma zina era sababu muwagire. Muwagire dala mugumu na nangi na kuzomwe zigenda kuba mwinda. Ba muwagire ku Serena Haruna Mbiru. Oyoye jitujja kufira oyo tukukeje. Rachi mwana mugenda okay. Okay. Karuna ntongo na yeye mudese mbangu kaga na yeye saba mwagire. Ma Irene Nambiru na yeye nalabya alanze na yeye muchimanye yo ndongo muziki wa amanyi nyo. Wala laba na yeye. Ana hiyo dawane totu. Rachi mwana mugenda ku Serena. Sifena. Vago babadero. Juzi gundi abadero ku Bridge. Muchiva ku choice go sawo nga kanko yo wanoka. Ababandi. Abandi. Lwaki mugenda ku Serena? Bagamba nti Serena nnaku zino yafuluka nyangu kuba. Ayi kale nze bwetwe nagambanga bagambanga abantu nti ba Illuminati. Obanga okufuuka Illuminati okwata magi abiri. Ogenda mu nyanja n'ogagawala famire yo neba bulungi. Lwaki ogibonya abonya? Gula magi abiri ogenda ofuuka Illuminati famire yebe buki? Bwabanga Serena yafuluka jigize mutegeke. Gwe jitegeke utegese ogende. Nafu nawe tukole bojikubanga. Yimbe mu. E ojiyimbe mu ojiulize obuzito. Okay. Katharine Sasiro muuliza ake na kuzimu. Eh nasema yo muuliza na kuzimu. Okay. Yalangiride nti ayina omukolo mu January. Which is okay. Abamenya teka aki bawe fina tumumanyi yamwanjula emyaka mingi kaina abana bagenda myaka okay tugulize kitegeeza embaga ezibadde zitusibye fenna ziwedde neyo yo neyakusaasira n'omukolo gwa jowe nete tumaye bagenda kufumbirwa bawe yazaago yazaala mu mwana Kala, wabikolako byonna pozi kino kiki wakolako? Tumumanyi. Bagamba ono ne bagamba. Bagamba ani sebo. Bagamba na mawulire abalala bagamba yimbi. Muyimbi yafuka na wabya bufuzi. Hey, ekyo si kyange. Wajja, entanda gy'osibirira. Abagole wano olwaleero kubanga ozze ku mukolo. Ntanda ki gy'obasibirira? Bayozaayoza. Okay. Waliwo abantu bakuliko wabuli. Tewasibirira entanda ki? Kibanga okuyigiriza kitaawo okulya enkoko kati wabula bakulisa bukulisa bayozaayoza yobakituka maundi Beatrice bayozaayoza bebali nakuba nti mubayimbi baabwe baagala okubayimbira nabadde omukulu nekyoisi yaabwe ani